Sure, kati nkutadde ku mutima, awo. The way you move your waist like Shakira, njagala twesaleko mazina, sirinayo mulala, no. Bera wano kukuki, promotions nawe tobwakawo, jangu wano tubizule bye tutamanyi. Yo, what's up everybody, nze wampita Pallaso Okuva boss. Ngani wano kukuki promotions, wenzija agasoka, agabutikidde, wembera nawe tobwakawo. Yes, bachali bange mwena bali kukuki promotions, chiri kitya, Pallaso Okuva boss. Ngankomyewo mu kamera za mwenera. Kulikayo gy'obadde? Navuddeyo. Yeah man, kyabadde kyakabi. Nenga kati nkomyewo back to Uganda. Experience yabadde etya Pallaso? Ebadde nnungi, ebadde mostly kola byantwala kolebwa. N'okulambula, you know, n'okulaba abakwano bange mbadde ndudde nga siraba. Nenge badde nnungi. So la complaining. Pallaso, it has been 1 year nga mwaka mulamba like to performing in the audience y'abantu face to face. Wano kyabadde kitya ng'obasisinkanye South Africa? Kyabadde kyakabi, abantu bazze mbungi, bampagidde, ennyimba bazaagala, mwana namisinze nnyo okubeera ku stage. So yabadde refreshing moment. Okulaba abafaani ne interacting nabo n'obayimbira ne tukyakalamu ffenna. Tuba minsinga nnyo naye yadde great moment obalabako omulundi omulala. Newankubadde eno tekinnasoboka. Kitegeeza ekintu tekyabadde kyava kyo? No, kyabadde person to person. Pallaso, omwaka gumu emabega. Ate era neewuunya kubanga twabadde mu bbaala naye siina COVID. Ebyawano nanti kirabika COVID owawana abeerayo yo. Uganda nadde mu bbaala ne tunywa n'abatamiivu. Naye ne bankebera nga siina COVID. Pallaso, gubadde omwaka gumu okuva wava South Africa nga wafunamuko obuzibuzibu. Buno we wazzeeyo tewaliwo bazze nga baluleeta nti akomyewo tumulageko? Well, nakyusizza ebipo gye nadde embeera. Luli sayina na mikwano nga gye nadde najjo ku luno. Ne bannansi, waliyo DJ Raymond, waliyo Dr. Malinga, waliyo ba 7 Step, bannansi. Bafuye balabe nga bantwala mu bifo gye baagalwa, gye balina omukwano, era be bantu bembadde nabo. Naye nga mostly nga bwe nkugambye nagenda kola concert y'amalamu, yatambula bulungi, naye ate n'okukolerayo work wa videos ze twadde tulina okushootinga, nazo ne zitambula bulungi. So nanyumiddwa nnyo, trip ebadde refreshing, ebadde nnungi nnyo. Ng'ogenda tewafunyeemu kyekango kyonna nga wonaga biri ebyantuukako n'otyamu? Ennyonyi yabadde gwe South Africa, of course. Natunde nenga like nkomyewo, you know, I don't know what to expect. Naye with time abantu benadde nabo kati nga Gabi DJ Raymond ava Soweto mu ghetto ennyini eyo. Samanya abantu MC Norman omumanyi, Philip bakyali bange ba Solid, bonna badde nga tukitambuza nga bakujjako ekiwuggwa ekyo kugamba yes, ne videos tubadde shootinga abantu nga ba actors mbawe emirimu. So nga bo interacting nabo nga bannansi nga kikulaga bantu abalungi bangi gye bali mwana. So nengenda nga trauma oyo overcoming mpola mpola. Ekirala tuwabaddewo kuzoganyizibwa okuva mu gavumenti nga wano wekyali ku omale ne tiimu nti oyo mugwira mumuleete wano. Twagoberedde amateeka gabadde gatukkiriza okumala ku ssaawa 5 ez'ekiro, era ekivvulu kyawedde ssaawa 5. So buli kye twakoze kyabadde ekigoberera amateeka. Okusinziira nga walabye gye bategekamu social distance waayo mu bivvulu eri etya okutangazamu kubanga olaba wano nga nakyo kiringanga ekiza okukola wano? Nze kyendowooza kyennalabye eri balina curfew ebaddeko masaawa 5 ez'ekiro. Kati curfew eyo bwe batennatuuka buli kimu bakikkiriza kiggulwe nga bwe kyagala. Okay, tebannaddamu ndo simanyi
tebanaddamu shondoze za bisaawe n'ebino ebirala byonna babikkiriza bibe biggule nga ebyagala so abantu just budde bwe bukiuka nennalese era bagilifutinze nga kafyu bagyongedde paka ku ssaawa zabadde 8 oba 6 so bo bagenda bagilifutinga mpola mpola. Yes. Entegeka muri mu bbaala kubanga omwana we mu bbaala nti nkugambye ekibuzo kya social distance nkugambye before kafyu time okolanga bw'oyagala. Yes, kubanga show yange yabadde sold out yabadde ejjudde kasita mukwate obudde bwa kafyu ebisigadde bitambula nga ebirina otambula. Mu kusinziira ng'ogenzeeyo ku bya covid engeri gye bakeberamu byakuyisiza bitya? Akantu ka covid ako mwana kaluma akawana akeeri oba bannaye akeeri kannumye nnyo okusinga kabadde katya mpiso bakafumita eyo ne kazanyirayo totiisa abantu kutambula oba tobatiisizza bayinza osanga omusawo omulala ngaoba wowo gwe wabadde oyina yabadde akooye bakazanyisiriza munda eyo mwana kakambwemu naye sikitegeera covid bw'abanga abeera mu malusu lwaki kagenda munda eyo ne kazanyirayo kaba kalina kufuna malusu sampo y'amalusu sikyo simanyi kabadde very uncomfortable. Bakakebera wakatuukayo woti ng'okomawo traveling okudda Uganda akayo waabwe. Okay, then tulengedde ogenze n'oyimbira abantu mu kusinziira mu mboozi gye wanyumizaako n'abantu mboozi ki ezabaddewo okusinza kuba tulengedde nga ennyimba obadde okuba hiti ku hiti mboozi ki ezibaddeyo mu bantu? Abantu Pallaso gwaliko abantu tobatte hiti ng'ozitera kumukumu kyekiri e Kampala bwe bityo ebyobufuzi lwaki mutwala emmotoka mbagamba ate nze n'emmotoka sigirabangako bwe bityo bikirisyeyo Dr. Lord Mayor biki okikola otya wadde tukuba muziki bwe bityo bantu baagalana nnyo bantu era kyobola kyakabi okuwagira omuntu ava mu nsi okubeera owakabi kubanga buli lwaba owakabi n'ogendayo osanga ate naye alina byasetinga ate naye n'obinyumirwa platforms ezoona yona abantu balina omukwano mungi bantu bandaze omukwano mungi kyenyinza okugamba. Ankopi awo wenyini yesterday eggulo wabuddeyo no posting nti URA etutte motokayo olwokuba nti badde kigambibwa nti obadde tosasula musolo naawe n'obaddamu nti omwaka mulamba obadde tokola kino kyavudde ku ki? Waliwo emmotoka yange yakwatibwa URA si nti sayina intentions kusasula wabula batuggala mu covid era oba president yagamba aba URA bagira bakola ki balindako so kyannaku nti batuggala ne tuba nga tetulina mirimu okumala omwaka mulamba ate tebannatuggula kuba wandigambe babagudde kati munoonye economy yaffe eri wansi abantu business zaabwe zifudde ate ffenna nga ekirwadde kyatujjira ffenna yes kati ate bo ne bavaayo ababadde bakola ate bagabane okitegeera so nebyemutwala abamu tebannaddamu nakola mwena mukimanyi this is a pandemic so nze ndabanga abatekinga advantage of the pandemic abayimbi teri abawa buyambi teri amanyi bwe bayise mu mbeera eno kati ate bwolaba embeera eno ate noyagala ogigabaniremu ekintu ky'omuntu nze ndowooza si nti balirinzeeko simanyi bwabala bagamba simanyi gundi bakikola bate gundi nze sogerereyo nze njogerera waffe ewaka ndi muna Uganda mu ttaka ly'abajjajjaffe ensi yaffe Uganda yaffe so nze ndowooza balirinzeeko nekisooka baggulawo emirimu business z'abantu tuli mu economic depression ensi yeetaaga okuwona ekyajjudde amabwa ate mweyongera kukosa bannammwe so ye message gye nnina bambi emmotoka yange temujja okushoninga mbadde nsaba ebeerewo batuggule tunoonye ssente
miliyoni 5 ze mugibanja nsobola ozikola nenzibawa nga nina omukisa ogukola kuba ndi mukozi mpozi nga mwagala ngende nkuba abantu obutayimbwa nzibe kuba siri mubbi kitegeera naye I think we all need to help each other heal now. Musobola okulindako ne muta auctioninga motoka yange nebeerawo I will come pick it nga ntansokola. Motoka ebaddewo etuddewo okumala omwaka kubanga bagikwata mu Uganda waliwo eyasooka tukolera omusolo n'atubba ffe ne tulowooza everything's good emmotoka ne bagikwata ne batugaa tetusasula musolo baagala miliyoni 5.4 ne bagituuza ku revenue covid najja nga tetukyakola nga omanyi ebizibu bibadde bingi buli omu byayiseemu kati ate tebannagulirawo bayimbi tetukola tukyali mu pandemic sitegeera tetumanyi na bwe tugenda kugenda maaso mbu ate n'ebintu like babitunda like and you know like yes so I think eryo liba ttima kitegeeza ankopye nemmotoka bagitwala twakayingira covid bagikwa before covid bwe bagikwata nga tulina ogijjayo covid najja buli kimu ne kiyimirizibwa osegedde kati naye tekinnaggulwawo ne bizinensi yaffe tenaddamu kukola ki kugulwawo kuba yayimirizibwa officially by the president neyimirizibwa bo baali bakuwadde ennaku nti tukuwadde ebbanga lya myezi bweri bondoza bagenda na auction bagenda na auction motoka bwerwawo nga bajja auctioninga ekyo motoka kireme kuba kikulu nnyo ze just ndaajanira omuntu yenna alina amaanyi awuliriza akimanyi nti pandemic yajja akimanyi mbw abantu business zaggalwa akimanyi nti naddala ng'eyaffe naye wabanga taliiyo it's okay tufiirwa n'ebisinga emmotoka I just find it very sad. Yes. Awo wenyini bayimbi bano basinkanye omu ku minister gwe bayita Sylvia Woli nga bamutangazaamu ku nsonga Sylvia Woli kati minister walina minister gye bamuweeyo ewasale nga agamba nti abayimbi bamusinkanye ku National Theatre ne bamutangazaamu ebizibu bagamba babagoba mu mayumba baba banja ate nga emisolo biki byonna basigala basolooza nga tebannabakola ki kubazzaamu kukola bamubuuza ddi bwe baddamu kukola ensonga eyo gwojogerako kinga gwe ensonga simanyi art music y'omu ku bintu ebikwatiridde ekonomiya ebbanga lyonna liwadde bannamawulire emirimu abatunda ebintu abakuzi b'ebibbulu abaki art waffe abannayuganda temwerabye ne music is part of our art ne pandemic bwe yajja ffe bantu abataalowozebwako yadde like we are useless to this nation. Through art, children learn. Through art, we promote culture. Through art, we get foreign exchange. Through art, there is job creation. Through art, we are proud. Revenue. Yes. In the pride ANC, ati wensi tafaanagana. Ati wabana Uganda yoyo yeffe. N'abalala ati munene. Naye, ate on top of that, mbuta tulowoozaako ate tunyigiriziddwa tuba tulowoozaako whatever naye ate n'okunyigirizibwa ne tunyigirizibwa nti ebigenda maaso mu bulamu waffe bisigaddemu oba oli yali akubanja oba kino kikitya gavumenti oba oyagala omusolo ku nnyumba oba ku ki byonna ffe tusigadde tusasulwa ate ng'omulimu gwaffe teguliiwo okitegeera. So art mumutuze ne ba artist ne mubatuga mute art okusinza minisita yandibadde bata naye obuzibu abayimbi tebanabeera organized ye point organized art talina organization kyobola art tategerekeka kyobola tosobola keera nkya noga nti gogenze kuwandika hit song abamu hit bagikuba by luck art talina definition
kati bo baagala ffe twedefining ati bamudefining batya. Pallaso ne Gravity tebafaanagana. Pallaso ne Bafana bantu banjawulo. Pallaso n'omuyimbi omulala, we're not the same. Kibola tuli banjawulo. Geniuses are always different. Abamba bayita nabalalu. Kizibu combininga energy oyo. People the artists by uniting batya. Ekisoko mulimu gwaffe teguliko interview mbokera nkyana ogamba mbokati nze nfuuse muyimbi. Abantu bayingira bafaluma. How are you gonna collect yourselves? There is no way. You guys can only collect us through different things. Creating avenues kwetusobola okutundira music. Creating avenues abazanya music kwasobola osasulira royalties. Creating avenues ezitwawula abayimbi bwe bajja nga si ba mu nsi eno. Kosi zaabwe ne ziba nga zaawukana base ku b'omu nsi abali mu nsi yaabwe ng'omu nsi kyanguko. Creating avenues abantu okurecordinga music. Ebintu ebikuŋŋaanya abantu. Make it a job. Government creating a sector egambe buli ayagala okutunda music on platform ayita wano. Olaba abantu bateekuŋŋaanya bali serious. Between abayimbi bangi mulimu abali serious mulimu abatali serious. Tetugenda twekuŋŋaanyizeewa. Si buno si bwa mawulire nti okimanyi nti BBS nti eno TV erina abantu bwe bati eno erina bwe bati. Si bwe kiri. Ne kati essaawa eno bwe twogera waliwo abayimbi abali mu kuyingira obuyimbi. Ate waliwo abafuluma. Ate waliwo abakyalowooza nti bayimbi nga tebakyalina bayimbi. Mwewandiise paka ddi. Nkugambye ne kati waliwo abali mu kweyingira. Mwe mupudde okuyimba nti ttiimu y'akapiira nti kati abo 12 beebo. No, art is unlimited. Abayimbi bangi ne kati bazaala nejjo bazadde. Kugambye waliwo abali mu kuva mu buyimbi, waliwo abali mu kuyingira. Bo be balina okuganizinga sectors omuyimbi waafunira. And people will come in abagala okufunamu. Abatayagala baleme kujja. Ne tolina ng'ejjogera gamba omukuŋŋaanye mumwekuŋŋaanyi baani. Nsobola okuba leero nga sikyali muyimbi ate ne nkirowoozaako next week nga njagala okubeera. So you can't say bayimbi ki? Abayimbi be baani? Waliwo kwabo gwe nsobola okutuma atubuulira abayimbi bameka bali mu Uganda n'abakubuulira. Mu mati ndi mukaba abalanga mulimu recording studios 3 n'omusobyo. Kati bogenda kuwandiisa bameka gwe kuteekawo bodies nogambe no body protecting abayimbi kasaba ku bolimbalo ku radio oba ku TV leta account yo tugenda kuwa sente. Eno body etaxinga gundi. Eno body they need to create those bodies. Nti eno body ya copyright. Oli bwazanya copyright nga biri straight. Ebizinensi endala zibiina nitugenda kujesteringa abayimbi obamaleyo. Tosobola. It's impossible. Awo enyini ne Minister Kiwanda naye yakoze yiye ku misitiro meeting y'abayimbi nga yagala abayimbi bakwatagane wamu ne Ministry of Tourism okubanga mweyamba mubayambako pushinga tourism nabo pushinga music wamwe. Kati Minister Kiwanda mwagala nnyo musajja mukulu sijja muyisa mu maaso naye bw'abanga olwedde talaba nti abayimbi be basinze okupromotinga tourism wa Uganda. Okubanga era akyayagala mmo nga ye talina kyakoze ate naye talina kyagamba. Okitegeera ffe tugenda ne tugenda eyo okukolera mu game parks eyo nezi video ne bakusasuza buli kimu nogenda like tukozesa ebintu tuteeka abazinyi ba Uganda mu video zaffe zibeera ku YouTube ne zifuna so many views ezitali za bana Uganda bokka and they see the beauty of Uganda. Video ne muziko ya mu nsozi. Yes, ne tukolera no even tourism lwakato agirimitinga nnyo mu ebyo byensozi n'ebibira, but tourism is the whole part of Uganda. Is Uganda. When people come to Uganda, that's why abazungu basookeyo ne basookeyo mu game park n'amala najja mu Kampala n'apatiyinga n'amiitinga n'abantu n'akola emikwano n'akola. That is all tourism. Nafuna connections. Even the Kampala nightlife is part of Uganda's tourism. Nali ku Uganda Airlines ne bagamba nga kuliko mu Uganda the party central of East Africa. How are you guys
paying back people that are making it the party central. Because it's also part of attracting those tourists to use our plane, to come and enjoy Kampala. Naffe tubaleeta, eh? Netutunda music wape n'agenda ewala netugenda kanade South Africa. I'm sure I've attracted a few more people to come to Uganda. Kati ate bw'obanga n'ekyo kikulemya okulaba n'ogamba omanyi mwana bano abayimbi tubakolenga bwetu tukole nabo bwetu batuboostinge. Ate era n'ojja n'ogamba ate era okyatuyita twongere okukola. What have you done for us for the job we have done? How have you empowered us? Musonga zeyayogedde yagambe mu ebyo bye bagenda okubayambako okubanga ababataasa ku kigambo copyright. Atuyambe ku copyright ekyo kyakabi bw'aba ayogedde ensonga eyo naye basiime n'ebikoledde bakamiliyoni bakolanga zi video zijamira nalia ne bazikolera ey'embaale. Eddie Kenzo yakuba City Alos abaana ba ghetto kids ne bafuna future ne bafunamu n'ennyumba. Okitegeera naye Reddy and Weasel bagenda ku BET and they sold Uganda. Nange, how many countries have I traveled? You think I represent Nigeria or Kenya or another country? I represent Uganda because I'm Ugandan. Okitegeera bulijjo endaga. How are you empowering us? We want you to empower us. Tusobola kati bali ku billboard besibye ku billboard batimba billboard za tourism ndaba 10. Do you know abantu bameka balaba billboard ezo? We are the new billboards. Nina followership ku Instagram. Nitusobola nakwata abayimbi b'ensi yo obagambe Pallaso tugendanga ku facilitating center bwezi buli post ku Instagram about tourism in Uganda. Tugenda kuwa facilitation eno accessing enga game parks tugende photographer akuwe ifaananya abantu balabe nti ebintu ebyo biri abantu abo abamu bayayanira tourism abantu abeeweru nga n'abantu abali mu Uganda bennyini balina ssente nente bamanyi nti n'ebyo ebintu gye biri nga basobola nga the tourists are right here and they are our fans. Nsobola bimulaga n'abuuza nze bifo bingi gye mbeera oli n'abuuza abaddewo awo n'ombulira ogenda okulaba naye abaddeyo nagenda oli ku shooting range ye Kapeeka n'enkuba emmundu buli mu n'alaba ka video wabaddewa. So many of my friends are now going to the shooting range. Ekyo simanyi naye yes there should be a cheaper price for Ugandans. Nekyenkugamba lwaki mutimba billboard zaakyo? We are the new billboards. Kwata Spice Diana omugambe postinga oyirita abantu tulina international followings. Use us, work with us, empower us. Let's stop spending revenue where it's not supposed to be spent. Spend it to the point. Let's see the results from the revenue. Ankopi, ekibuuzo ekisembayo abantu bagamba nti Malamu did well, but right now oteera ku munnyimba olinga eyeevuganya yekka. Kino osobola okyogerako otya nga gwe? Ze ntadde zikoze zitya? Anti Malamu lubadde lw'amaanyi nnyo. Tekibulamu abaana tebasobola kufaanagana. Omwana omu bw'afuuka doctor omulala n'afuuka lawyer bayinza obutafaanagana naye bonna babeera successful in all avenues. Okwerwanyisa it's no problem. Nze competition gye nina is me today versus me yesterday. Kutegeera kivola sifa nnyo ku bayimbi bannange balala okuleka nga nkoze naye oba ki ze muntu atalina futwambo oba oli trending. Nze I'm happy for all of us all, but I'm more focused on my journey. My competition is me today versus me yesterday. I'm trying to be better than I was yesterday. So ate n'abantu sawa eno balina demand abantu baagala waka wa Pallaso kati ate banga lusaje bamwagaliramu ate abantu baagala neme bawa waka kati bawe waka abantu ba deciding banga dene nga abantu ba deciding abantu. Right now people are deciding for themselves. They know what they want. Let them decide. Let's give them the work. Ndi muyimbi gwe mulimu gwenkola tusobola kuvunaana musawo bwakubye empiso nnyingi olunaku mba nkuba mpiso okusinzira abamu abayimbi bagamba katujja tulindamu paka nze sisinzira ku bayimbi balala nsinzira ku Pallaso wajjo n'owolwaleero kyenvudde nkugamba tosobola kunenya musawo nti leero lwaki akubye empiso 2 mba nkuba mpiso nze ngenda kukola music. Nze ndi muyimbi gwe nsinga okumanya kyova olaba siri mu politics siri mu ki
njagala nnyo Uganda, njagala nnyo okulaba Uganda nga doing well, njagala nnyo okulaba abantu nga bali mu mbeera ennungi, njagala nnyo n'obayimbira, kyekyo kyensinga okumanya okukola. So all I can do is give you music for now or help others make music. I love making music. Kati ate kingasa ky'okukola ennyimba ne zituula mu kompyuta ne zibeera omwo. Okitegeera, nnyimba nzikolera abantu abalala bayinza okuba nga bo babawandiikira ne bamuwandiikirayo akayimba nga alina okulinda writer we, oba nga writer awandiikira abantu bangi ng'ate alina okulinda lwanaddamu omuwandiikira akayimba. Nze ne bwe tusituka kati nkolera oluyimba. So nina okukola buli kye nina okukola nga nkyali mulamu. So I'm gonna produce as many songs as I can when I'm still alive. Waliwo n'ebyali bitambula ku social media nga bagamba nti igwe ne Wizo mwekobaana era oli mu Sigondi addi disk y'omugenzi. Ebyo tebibulamu, abantu boogera buli omu kyayagala okwogera, baagala okunafuya abantu kunafuya naye nga tuli baakabi. Naye kale katutandike bwe tuti katugambe gye ndiko, katandike n'ekyo katugambe gye ndiko. Kyoga radio agenda kudda zeyimbire zina kufa. Okay. Katugambe si gye ndiko, kyewuunyisa nkubye hit maker nga nkubye hits nga ne radio waali. By the way, radio ate alina n'ebintu bingi bye yatuyigirako kubanga radio agenda okujja. I was already a star. Osegera he learned radio yajja tamanyi nakwata akazindaalo. Ffe twamulaga nti akazindaalo bakakwata bwe bati. So pe twakulira wamu in a family nga tufaanaganya ebintu bingi. Backups zaffe zifaanagana eza Wizo n'ezange n'eza Chameleon n'eza Chaga n'eza radio, abantu ng'etwalimu eyo tiimu ya Leon Island. So tekyewuunyisa, Pallaso is a hit maker. Everybody knows that. Si kipya nti Pallaso akubye hit. So tekibeewuunyisa. Naye ebyo byogerwa abantu just bagala okuzanyira ku reputation z'abantu, naye si kibi kuba ne radio was a great singer. Bwe bakomparinga ku radio kitegeeza nti kati ate otabuse, kitegeeza kati ngenda bakuba beta nabakuba bwe ngenda bakuba bakwerinde bweri bafudde, si muto si mukulu si mukadde, tugenda kuba ndongo kati. Lwaki towesimbyewo ku waawuma kwa pulezidenti? Sibimanyi nnyo ebintu ebyo ebyekiremesa abantu okukola bye balina okukola kwerijja ku bye batamanyi. Nze simanyi nnyo kwegezibwaza. naye nga Zamba ye wajja okamuwa kozi naye avuga Zamba nkamuweera ddala oyo legend, hip hop legend. Omusajja ya breaking hip hop n'amutunda amawanga n'amawanga. Omusajja eyampa n'oluyimba nga ndi kisaati. Yinza butakamuwa. He's a great leader. You know, omanye ekikufuula great leader si kubeera na great following, wabula creating more great leaders, and I think he's a living example of that. Ate abamu bagamba lwaki toyogera na Kamili najja naye yeesimbawo engeri naye gyali legendary. Kasa nawe oli mukwano gwe Kuki toli mukwano gwa Chameleon? Mwana mamba agala nnyo mwebale kumpagira ba South Africa mbakoledde waka mungi mugenda kuba mulaba tutwale atu waffe ku ddala eriddako mwebale nnyo byonna Katonda abakuume naffe tukola yaman.